tugenze kusula egamba nti Bazibumbira afuuka mulekwa. Bazibumbira yafuuka mulekwa. Omugole nga kyajjave mu kisenge kawonawo yawa abakyala b'amateeka kwe banaakolera anti ng'amanyi nti konoweeka tokalinda kusaaba ttaka era ekyamukoze atyo lwakuba mwannyina omukulu yali anaatera okuddayo ewaabwe empigi ate nga kawonawo yayagala alaga abakyala amateeka gano ng'abawadde ng'ayambibwako mulamu waabwe bonna gwe baali bamanyi nti muntu wa magezi okuva lwe yali atandise okumera envi. Nga batudde ku lujjuliro ku kyeggulo omwami yatandika mpolampola nti bakyala nina kyenjagala okubagamba nga ne mulamu wammwe onaawulira. Njagala amaka gano gabe ga ddembe saagala mireekaano n'okuwulira nga muyombagana ng'obwana obuto. Bw'obaawo ekisobye ng'omuntu ajja mbuulira so si kwewa buyinza naye ate mumanye nti nange nina amaaso ndaba era nina amatu saagala mufuluke kabakali lugambo. Ebintu bingi njijanga kubyerabirako nzekka. Akagambo naako yali akayize mu lutalo era yakoogeranga akaggumiza n'obuyinza bwonna obw'omusajja Ssemaka. Ng'amaze okubalinda okussa omukka yeeyongera mu maaso n'ebiragiro bye nti musanganamu ekitiibwa muwulira era si kuyitingana mbu Dina. Wano mwannyina we yamuliira ekimuli nti maama ng'oli mukazi wattu mujja wange bwampita Erina nga ndi muwala we. Omugole kwe kuyimusa amaaso n'atunuulira Suzaana nga bwamubigula ate n'agakyusa okugasimba omwami we yenna nga bwamukimba ate nga bwamuwa amagezi nti gamba oyo nti gamba munno omuyitanga kaddulubaale. Naye mwami ndowooza ogamba nti sifumbangako nabajja bange. Nalinda bye n'amaka yeddina n'atandisa amateeka ge. Nalinda bye n'amaka agasinganga gano naye siwulirangako mwami aw'amateeka nga gano. Genda gwe mu maaso togamba nti omugole yayombedde ku mmere. Naye nze bino sibirabanga. Omanyi Dina yalina akazigo mu kamwa. Kyokka mulamu we yamuwabula nti nedda naawe olimba. Omwami abadde akujjukiza ky'osaana okukola. Oba okimanyi? Genda nakyo mu maaso. Ye maama, ani yamanya byonna? Ani yamanya byonna? Nyinimu ebyo tebyamukanula. Wabula yeeyongera mu maaso n'amateeka ge nti baakufumbanga biyungu sabbiiti. Bwe yavaawo kwe kwawula mu lusuku. Mukyala muto ye yaweebwa entembo oluto. Ate omwo nga mwe mulina obukajjo bw'Abazibumbira. Mwe mwali obukajjo bw'omwana bannange. Kati akasuku akalekerwa Suzaana kaali kasingamu mbidde ate nga n'obutooke bwako bwankago nnyo. Nga bwe busingamu era bwalibwadde ebiwuka era nga buyinza n'okugwa ng'omutamiivu assizza omukka. N'omusiri gwa lumondo omuto gwaweebwa mugole Dina. Mukazi wattu Suzaana yasigaza kinnanga. Kyokka Suzaana teyanyega era olwamala okulya ng'ayita Bazibumbira eyali agenze mu kisenge kye yali amanyidde ekyali ku ludda lw'amalebe. Nakugamba nti edda abakulu bano baaseresanga malebe ebireberebe byoba bye baaleeterangamu buttaba abayindi kati bye baagololanga ne baseresa naye ng'ennyumba y'amalebe ssebo yabanga nnyumba ya mulembe nnyo biseera ebyo. Kati oludda olwo olulala lwali lwa budongo ndooza lwa byayi. Kati eyo omugole gye baamulekera Suzaana nadda sayidi ene endala. Kati katabani ke kagenda mu kisenge kiri kye kamanyiira mwe basulanga nga Dina tannajja. Olwatuuka mu kisenge kyabwe eky'ebyayi nga beesonseka mu bukunta bwabwe nga bazikiza katadooba kaabwe. Ne mulamu waabwe ng'atandika kweyalira awo mu ddiiro era olwamala nga mukyala muto akataala. Omanyi mu nju mwalimu obutaala bubiri bwokka. Bwali obutaala bubiri. Kati nga Dina ng'ate mukyala mukulu eyalina omwana ono Suzaana nga yalina ettaala
kakati awo kati mukyala mukulu ye yagenda kutetta, mukyala muto mugole yagenda kutetta agenda yalirewo bba kubanga embaga yali ewedde. Kati abatuuka bwati mu nju bwati mu lukuubo ekiwojjolo ne kigenda kizikiza ettaala. Kati bwe kizikiza ettaala amangu ago omugole kwesooza. Mulimu abantu, waliwo mukwano gwange agamba nti namusoozezza olusoozo ne lulama. Mulimu abantu abalina ebintu byabwe. Omugole ne yeesooza nga bwe yeevuma ekyamulesezaayo ettaala ye y'omukono. Ekyokusaalirwa akabiriiti kokka akaali kasigadde mu nju kaalimu akati kamu bwe kati, ate nga Suzaana yakalina kubanga yalina omwana ate nga yafumba. Omugole yamala eddakiika eziwera ng'ayimiridde awo mu mulyango alowoolereza ekyokukola. Enzikiza yali ekutte mu nju, mulamu we ne bba nabo baali basirise ng'abataliiwo. Newankubadde Suzaana yali tannafuluuta naye teyanyega. Ye musajja wattu bazibumbira yali awo mu mattansejjere era ng'anyumirwa birooto. Eno nno ye yali entandikwa y'ekizikiza ekyakwatira ddala mu maka ga Kaawonawo okumala ebbanga lyonna. Omwami yalaba omugole atongojjedde ate nga ye ayagalako okussa luba wansi. Kwe kumugamba nti bw'oyita munnaakuwa ekibiriiti ndaba yakirina, ozze mu kutangaala butangaazi oba si ekyo genda mufumbira okuma omuliro. Naye amagezi ago mukyala muto teyagasiima era yakayuukira nnyinimu mangu nnyo. Jjukira mugole n'amukayuukira n'amuga nti tontangaaza, sinze nakugaana okugula ettaala ezitunulwako. Mulimu nno abagole abakaali tannamala nabbanga mu maka. Wulira bw'ayanukula omwami, tontangaaza, sinze nakugaana okugula ettaala ezitunulwako mu makaago. Maama y'omusajja nga ggwe amanyi n'okuwa amateeka obulwotya ettaala ey'omukono mu nju. Mbu bw'osaba munno akabiriiti oyo omukazi wo gw'olaba yeepimye edda nnyinza ntya okumutambaala. Era sinza na kugenda mu buno obufumbiro bwammwe omukazi ono nga yajja n'amalala. Sinza kugenda mu buno obufumbiro bwammwe sikwatibwa basezi ba muno maaso. Maama Dina waabwe obulamu nkyabwagala oba tosula mu butali bwale gende wa mukazi wo. Simanyaye wa mukyala mukulu nze n'ebyo ebitiibwa tebinkubya. Bannange oyo nno ye mugole ovanga ku bantu. Mugole tannaba na kugibwako kadaali yayogera bw'atyo. Awo nno omugole yalwirawo ddala ng'akyeronda ng'obukya kyokka omwami yalaga empisa n'akamala kubanga ye teyanyega wadde ekigambo. Yasirikira ddala bwecce ate naawe obusungu obumanyi bulinga binyeebwa bibimba ne bikka. Omukazi yakanda kwerumaluma nga tewali amwanukula wadde. Yalwadde ki ne yennyula n'agenda mu bufumbiro bwe yavumye dda. Kabula nno kataasange ng'omuliro guzikidde. Kati olw'okutya ebweru yaleka n'oluggi lw'emiryango taluzizzaawo. Abaasigala mu nju baagabana nsiri na mpewo naye era musajja wattu Kaawonawo teyanyega. Mu ffumbiro Dina yajja awemberedde akataala naye abaatuuka ati mu mulyango ekintu ne kimusala bekkatu. Kyamusala bekkatu so si bwetta. Kyamusala bekkatu. Yabuuka mangu bwekkopa. Simanyi obugambo obwo obuwulira. N'abuuka bwekkopa. Eno nga bwazuukusa n'ab'emagombe nti nnyabo. Kaawonawo yakebuka mangu nti kiki? Yagenda okulaba ng'alaba ekintu kyemululaawo okumpi n'ekiteeko ky'ensuwa. Kati kwe kugamba mwannyina Erina nti linnya ku kigere ekisajja. Bannange nno okulinnya ku kigere ekisajja bw'olinnya ku kigere ekisajja mbw omusota tegudduka mbu gulemerawo awo ne gubeera ng'ogutategeera ne gulinda mu gukube. Naye mbu amagezi agaaleeteranga okulinnya ku kigere ekisajja bagamba ng'ono gwe gulumye
kumanya naye abasajja bedda baali n'amagezi kati gwe gulumye gw'olinnya ku kigere ekisajja ekigere ekimu ekisajja ne kirinnya ku kinne waakyo nti oleme kutambula kubanga buli lw'otambula omusaayi guba jukira oba otidde ng'omusaayi gutambulira kumukumu obusagwa buli buleme kudduka mangu bakugamba oyimirirawo wamu oleme kutambula omusaayi guleme kutambuza busagwa buli naye nga tekyalinga tekitegeeza nti omusota abo walinnyanga ku kigere omusota ne gubeeraawo ne gulinda ogukube nedda kyokka bwe yajjawo ensuwa teyalaba kuba omutemu gyakutte naye kyategerekeka mangu nti Dina asaliddwa ekisubi kati ate kyenjagala abawuliriza mu mbuulire lwaki omuganda yagendereranga nti omusota bwe gumala okkuluma teguyitibwa musota era buli lw'ogwatula so twakiraba ne mu katabo kambayiwa ndi kuno ng'agamba mwana wange togwatula linnya ogwatula linnya munange oleeta ebizibu ate magezi kyagaali awo obutaatula musota ogwo linnya mbwe era bw'ogwatula erinnya ekyo kiba kibi nnyo njagala mbulira amagezi amakusika agali awo kuba tegwatula linnya baguyita kisubi kinsaze kati mu lutalo kawonawo yali ayigiddeyo ku magezi ag'okuwa obuyambi obw'amangu giyite first aid omuntu alumiddwa omusota mu ngeri eyo kyeyavaddira akataala n'ayokyawo awali ekiwundu awo nno ekyo mubadde temukimanyi kawonawo abawadde amagezi oyokyawo mangu nnyo kati mukeetalaako we yayitira ne Suzaana naye omulwadde yakomba kwelima nti n'agamba nti temumuyita mumuleke mbukubanga Suzaana ye yali amusindikidde omusota ogwo owulira omukazi ono omulogo ne Suzaana munnange olwawulira ebyo teyategana kujja luba wansi ate naawe obumanyi ziruma muno tezikugaana kwebaka nga mukazi ne bwabanze mbanji mayoki kati ku ludda lw'ekyalo eyo waliyo omusajja amuyita omusajja omukulu tebyetisse mbunga ono mu kuvumula alumiddwa emisota tamanyiiyo banne mbunga ayinza n'okugiyita n'alondamu ogwazizza omusango eyo nno gye baatwala Dina era ekyandibadde ng'ekikuba nsiko tebyetisse yabalyako embuzi nga yali mubbi yabalyako embuzi nnamba ne Sseggwanga eya Lujumba Sseggwanga neeyo yatwalibwa omwami yaginyaga ku Suzaana mukazi wattu era eno ye yali entandikwa y'okubonaabona kwa Suzaana mu maka muno Suzaana yali ateeberezebwa okuba nga yasindisa omusota nga ye mulogo baateesa okumwatulira nga tebajja kweteekera mbu olwatta omwami nalumanya Erina gwe baatuma mulamu we okugenda okwatulira Suzaana obulogo mukazi wattu Suzaana lwabutanyega kiro ekyo kyonna naye yasula akulungutana n'ebirowoozo era teyakomba ku mpeke ya tulo yasula lowoozo baasibemu ebibya teraviira omukazi omulogo ono naye ate nga talina gwanaalekera mwana we kyokka yakeera ku lubimbi n'akeera agenda alime ne Erina naye teyalwa ng'atuuse yamwebaliza muli nti maama weebale olina amaanyi olaba olimanga munna agenda kufa mukazi wattu ne bwe yagambye nti gwe omuloga tetuyinza kukugaanira mukazi gwe naye nno nga Suzaana kigwolangira ebyo ng'omulangira otya bwotyo anti Suzaana ono nga lwakuba mutono kaali kakyala katonotono naye nga tekanywa guteeka era ye teyaddamu kigambo wadde n'eki kyokka okuviiramu Erina oluyi luli lwe bayita tonziriranga Erina naye n'atandika okwerwanako ekigo kyani kya Suzaana kyani kya Erina kyani kya Suzaana enduulu waalalala kaawonawo okugenda okutuuka ng'omukyawe yali kungulu lutalo lwakoyeza ddala ssebo terwali luto naye kwe kuva mu lusambagere mbwamaze Suzaana emmere laba abasajja bano bonna musajja wattu yaseerera ku mugogo kaawonawo yaseerera ku mugogo n'agwa ekigwo kya bugazi omutwe ne gugwa mu nkolokolo y'ekitooke ne gulaalira wakati w'endu z'ebitooke envubuka yakandanga kugusikayo si gwe gwalinga ogwa Nakalanga yakandanga kugusikayo nga bwereere mwanyina yadda mu kufunya kakokola tondeka nnyuma
ekiwummulo waka. Abaali bazze okulaba omulwadde badde ate mu kudduukirira kaawonawo, naye okugenda okutuuka ku kaawonawo nga yenna yafumyedde ebbala, amangota nga ge galinga amangota, ate ng'eno obugere bwe busambagala, musajja n'amaaso nga gamumyusa okukirako agendegeya. Suzaana olwo ye yali yamazeemu dda omusulo. Amagezi ge yasala kwe kugenda alinnye bbaasi mpawo atalika abanga egudde emutuuse ewaabwe. Naye okufaanana nga bbaasi zonna mu nnaku ezo nga mpawo atalika wa yakutambulira butambuliza emitala emirungi nga 8. N'olwekyo Suzaana yakutulira eyo mu buwunjuwunju, oluusi yabukiranga mu nnimiro z'abantu, ate olulala yeesanga nga ali mu nsiko. Yali asigazaayo mayiro nga ziizo ne zireeta ate ekire ky'enkuba sinziggu. Kyokka singa tekwali kubaana mwana teyandyegamye. Kaawonawo banno olwatuuka eka, kaawonawo banno olwamutuusa ewaka, yalaba Suzaana tamukubako kimunye, kwe yazika eggaali ye eya mukwano gw'ennyonyi ntono bawondere kaliddalu w'omukazi, era bo n'enkuba tebaagitya. Be basooka Suzaana okutuuka awayimirirwa bbaasi. Kwe kubuuza abantu abaali awo nti mulabye ku mukazi bw'ati ne bw'ati? Kobbo nti tetunnamulabako. Awo bbaasi ate we yajjira kaawonawo ng'agyevumbika, naye okumagamaga nga talabamu Suzaana. Jjukira bbaasi yabanga emu. Kwe kusala amagezi amwesooka ewaabwe. Kati awozeeyo biki? Bbaasi nga yejjawo. Kati ate ye Suzaana yali yeefudde kali amaggwa, n'olwekyo naye yali bbaasi agirindidde ate mu kkoona mu kifo ky'okukirindira wali mu kifo ekya bulijjo weerindirwa. Era awo mu kkoona waliwo n'akaduuka kata bbaasi emuyiteko, era bwe yayimirira kondakita n'amucungacyunga nti lwaki naawe gwe mukazi gwe tewalindidde emmotoka wali ku siteegi naye n'odda mu kuyimirira mu kkoona nga toyinza kutambula kali katunnumba kutuuka wali? Oyinza okuyimiriza bbaasi eno mu kkoona, kati emmotoka endala bw'eva eri ne tufunira wano akabenje. Ate bwe tubaleka nga mutwetikka olutwe, ye ogenda wa? Mu kiseera ekyo buli muntu amaaso yali agasimbye Suzaana, abamu nga batandise n'okumuyisaamu emimwa nti ye maama, muntu waawe oyo atambula n'engoye bwe zityo. Simanyi mulalu, nandikyafiiriddwa. Abo nno be bakazi, abakazi bazibu, abakazi bageyana n'ewatageyerwa. Kigambo omukazi mukivengako. Kaakati abo be bakazi. Kaakati naye bba abasajja bagamba nti kufiirwa kutya. Akakazi ke mulabanga n'amaaso gakeesimbye ng'enkoko enywa mu lwendo. Yenno sebo abangi bwe bakwebaza luba teruweze. Mukazi wattu teyalina nagatunuulira bantu wabula yatunula wansi ng'omubbi, n'okumanya teyamanya nti atudde mu maaso ga bba. Kondakita yamusaba ssente siringi 3 ne buwaafu 3. Naye Suzaana mukazi wattu yalinako olupapula lwa 5 ate nga talina buwaafu. Kondakita kwe kugamba nti oba tolina buwaafu vaamu gifulume. Yate ekidde kyaliwo okuvuga de vaamu n'afuuka vaamu. Olwo omukazi wattu yali atandise n'okufeesa era ng'ayimuse n'okuyimuka, ne bazibumbira naye yali ayimuse. Kyokka bazibumbira bwe yakutama bw'ati okulonda akaweroke ke yali ajje ku mutunzi w'ekyalaani, wali nga tebannaba kulinnya bbaasi, mu nsawo ye ne muvaamu obusente ne bugwa wansi. Suzaana kataafa essanyu, wabula omukaba nga bw'atajja busera gamulema okwebaza omwana, yaddamu kweyombesa yeekekekana akasiru kano nako kasiru bulala. Obadde bankanda ku buwaafu ng'amatama ntengo. Ate awo kwe kukoowoola kondakita yali agenze mu ddirisa okubuulira ddereeva ogubadde. Musajja wattu ne bamuyita nti kwako obuwaafu bwo buubuno. Mu kiseera kino kaawonawo yali afuuyirira kanwe Suzaana aleme kumulaba nga bakyali mu bbaasi, nga kyalinda aveemu naye amugoberere. Ate Suzaana ye yali atandise okusanyukirira nti ng'alaba anaatera okutuuka ewa maama we. Bbaasi ng'esimbula wuwi nga bejjawo. Bbaasi teyalwa ng'etuusa Suzaana w'eneemussa ng'avaamu, era bwe yava mu bbaasi nassa ekikoobwe
n'asiibula ababbaasi nti mweraba. Olwo bazibumbira yali asitamyawo wabbali ng'afuuyisa ng'empisa y'obwana obuto bwe yalinga nakati bweri. Kawonawo yasala gakuviiramu ate mmaasoko. Ababbaasi Suzana yabalekera mboozi. Omusajja mukulu ow'ebikata ye yasookereza nti mumulabye munnammwe bakira gwe mugamba mbu simanyi afiiriddwa oba mulalu mumulabye kale nno wuuyo mumweteekere. Basi yali yakaddukako wano nawali. Kawonawo naye n'asaba okuvaamu. Kino ate tekyalema kuleeta kondakita mitaafu mu kyenyi. Nanga mwana tunammwe muleka ate kutulowooza nti oba ffe tuli ki? Ffe mulowooza tetukoowa. Lwaki tewaviiriddemu wali? Simanyi obadde oyagala basi ekutuuse mu mulyango gwo. Olulala opangisanga eyiyo. Kawonawo yali avaamu ate omusajja w'ebikata n'amulangiriza nti naawe olinga akakazi kali. Mwenna mmwe bamu. Naye bannanga abantu. Omulala kwe kumulya ekimuli nti olwo olusajja lufaanana n'okuba olubbi. Ye gwe bwedde olulaba lwogera ekigambo kyonna. Omusajja yali atudde ne Kawonawo kwe kuddamu nti obubbi nno bwandibaddawo. Naye luwunya okufa luwunya. Bannange. Ye nno seba nti naawe obamanyi sebalamu tebeesigwa. Abasajja be baayogera ku Kawonawo ne be bataayogera. Leka tubizze ebbali ate tulabe ebya Suzana. Basi olwamusa bweti Suzana naye yeebagajja mwana we ng'atambula mu kungujjo. Naye yali ayagala kyeyali kwe kutuuka eka nga tebannalya byaggulo. Kawonawo naye olwatuuka awaali Suzana we yali aviiriddemu kwe kubuuza abantu be yasangawo nti mulabye wano ku mukazi bwati ne bwati. Bakkiriza ne bagamba nti wuuyo yakagenda wuuyo awo. Naye okumanya nga Suzana yasaawuula engere. Kawonawo teyamukubako kimunye. Ne Kawonawo teyasibamu wabula yatuukira ddala ku buko. Naye musajja wattu yagenda yeebwalabwala. Bwe yatuuka kwe kuyita nti abewaffe abamuno. Omukulu yali mufumbiro ng'anyiga emmere kwe kukoowoola ow'omunju nti owange ebweru ng'eriyo abakuyita onootera kuziba matu. Omukulu yali abongootera mu ntebe mwami akooye kwe kuwa matuka n'agamba nti ogamba eno k'omukadde omukazi nti gwe towulira bakuyita. Awo Kawonawo kwe kweyanjula nti nze Kawonawo. Omukulu enviiri zaamuva ku mutwe era n'abuuza nti kiki ewamwe nnungi? Ko Kawonawo nti nnungi si nnungi munnange twasowaganyeemukko kyokka muwerekedde ne mutuusa wano. Ko ye nti kale mwembi tewali yatuusiza ku munne ebisago oba mwembi tewali yatuusiza ku munne emisago kasita muba obulungi kimala ye munno omuleseewa. Ko Kawonawo nti mbadde ngamba nti ye yansoose okutuuka kubanga ye yabadde ankulembedde. Awo nno omukulu omukazi ng'olwamaze n'okwesiba engoye ze ezitunulwako kadde ng'agikubiddeko omuwaluma ogwali gujjudde essere gwe yalondalondanga ng'eno bw'alamusa mutabani we. Ate nno nga bw'agamba nti leero ntidde mbadde ngamba nti oba ate kiki naye oba kusowagana kale tunaabiwulira leero mmwe temulikula bannange. Ate kwe kujuuka nti ye munna omuleseewa wa mukoddomiwo kubanga era wayitanga wa mwannyina wa Suzana okutuuka ewa kitaabwe. Omukulu omukazi yali akyeyongera okubuuza ng'awulira eddoboozi lya mutabani we nti nze ly'essajja eyo nalirabirawo nga ttemu ate nga guli omulangatira gw'omukazi gutunulira ddala ng'ogutemu. Ye ssebo naffe abasajja tetutya. Oyo namwana w'emirundi 5 gyonna ani yandibadde amwagala? Olabiddeeyo ennaku mwannyinaze yagendanga kabiri ka musala laba wenna bw'okanduse. Ng'olabika bulala. Nga nno n'oli omukazi mulamu wo okukwesimbamu okukulangira obulogo. Yali awuliddeko ng'abennyonyi baloga. Ate ekyo kituufu. Nga wennyonyi waaloga. Naye nga gye bali taliyo. Singa nno wakakubidde ddala akakazi ako kasimanya kakanaani. Mu kiseera ekyo baali batuuse mu luggya era kwe kukoowoola nti abange abaamuno
Wuno Suzana omusajja yamusedda kukuba mwannyinaze yesinga tugasimbagana amaaso tutinaka akasajja kakawonawo kakako ne tugasimbagana yali tegedde nti nze sinywa guteeka yepanka amanyiza kyeyunenze ye kyeyune obwedda simanyi nakumanya nti ye kyeyune nga tulabi yali akyeyongera okufukumula ebigambo kitaawe kwe kumukomako nti abadde kyalondobereza ennyo bw'atyo so nno nakugamba dda nti olulimi lwo olufuganga oluusi olifuuka Sebage ya nnyonyi nga jjajjawo Kabaseke bwe yakugambanga olulimi toteekwa kulufuula muddu wa birowoozo byo muyingire mwagala kutulumya nsiri awo ennyonyi anange kano nga kananyuma mulimu naabe Suzana bambi yali wa nnyonyi kakazi kattu nebaka anaabe ennyonyi bafumba ennyonyi bafumba kolebe kagumira ebizibu wazanyisa ab'ennyonyi mwera mubawase naye bwe bayingira kataba gwewe n'ekigo Suzana yalabanga aloota obuloosi ate ye musajja wattu kyeyune ebigambo byamubulira ku matama yali yeekaliisa byamubulira ku matama bannange waliwo akasiriikiriro waliwo akasiriikiriro okutuusa omukulu omusajja lwe yagamba Suzana nti ate okwetyebeka mu ttaka nga atamanyi maliba gye gabeera ko Suzana nti ndaba n'engoye ze ziizo ab'omulirwano baayitibwa bukubirire batere bayingire mu nsonga z'abaana bano mu kuwoza kawonawo yeerwanako nnyo n'atuuka n'ekukukonjera mukazi wattu Suzana mu bigambo ebimu ate abakyala kye babeeredde bambi nakyala Suzana yadda mu maziga kyokka omusango okuggwa nga nnyinimu nga nnyina wa Suzana ne Nakiganda mukamuliraanwa bagusalidde kawonawo okumusinga kyeyune teyategana nakuwuliriza nsonga yeemulula buweemuluzi kiserebetu nga mu kkuto gw'amenvu ng'abulawo naye ng'ekkumi bwe litakyawa omwo kola nti bawa Nakiganda teyalaba nsonga eyandiganye kawonawo okuwasa bakazi baayagala naye nga ddala bwe buntu bulamu nakusala mu nsuku kola nti nange sikkiriziganyizza naawe kakati ebyombo byali bintu bya bulijjo omukazi yenna ow'amagezi bye yandibadde ategeera era n'okubigumira kyokka omukulu ye yalabanga buli ludda lulina ebisobyo yanenya nnyo kawonawo okulangira munno obulogo ate yalangira omulogo n'otalangira bannyonyi bulogo kawonawo bajooga nnyo langira ow'ennyonyi obulogo wali olayiko ow'ennyonyi aloga nti era yalinga alangidde amaka gonna anti bagamba nti kakerenda kava ku lubaya era mbu n'okuleeta omukazi omulala tekyali kituufu mpozi okuggyako nga Suzana alina bye yalinga tatuukiriza bulungi ng'omukazi era nti kawonawo yali ateekwa okumanya nti nno mu maka eddembe liva mu muntu kumanya nti munne amwagala nti nno n'okuggyako nti kawonawo yali ayinza abakazi bombi okubaagala mu ngeri y'emu naye tekyali kituufu okuba n'ababiri mpozi Kurani yagamba Kuruhani ey'ekitiibwa nti bw'aba osobola okutuukiriza okwagala okwo ku bakyala bonna ekyo kikole naye ng'ani yali atuukiriza okwagala ffenna tulina enkula za njawulo amagezi ga njawulo byonna era bwe bityo nti kiki ekyamutonza omukazi omu yali anoonyeza dda eritya Katonda yatutondera Adamu omu ne mukazi we Eva teyayongerako mukazi we ate nga yalina abalala yalina ettaka lyali likyaliwo okubumbamu abalala lejjukira Adamu yalina amaanyi mangi naye bannaffe okuwasa abakazi abasukka mu omu migozi obano gy'oba owakudde kati laba amaka ga kawonawo tukyeyongerayo
agamba nti omukulu yagamba nti kyali kituufu kuwasa bakazi babiri si kituufu kyokka ne Suzaana omukulu yamunenya nnyo olw'okuva mu nju nga tabuuzizza banne mbu nga Nazzi kuno ekyo butemu bwennyini. Kaawona we yagwa wansi n'atuuka okukuuta akalevu. Oluvannyuma lw'akasiriikiriro omukulu yabuuza Kaawonawo nti olinawo ky'ogamba? Ko Kaawonawo nti kiriwa? Pozo ky'okuzzaayo mukazi wange kyokka kyenjagala. Naye kata Suzaana yeereme mbu ng'ayagala awummuleko kasita munne yali tamulese mu masiga. Nakiganda ye yamusendasenda nti omuzadde tanyiiga atyo nti era ne bwanyiiga atya omusajja oyo ye Ssaalongo we nti era abeera kuba mugumba tewandibadde amugamba kuddayo anti nga n'abakulu baalugera dda nti omukazi omugumba mbuzi ya nkunku. Ne Suzaana yalaba biri bityo n'akkiriza n'amala gakkiriza okudda mu maka ge. Naye yali yakamala emyezi 2 gyokka bwe giti. Bukyakomawo yagwira kikiyagwa ekyamuviiramu ddala lubyamira w'ekitalo. Teyali korona oyo, yali korona. Mbu olw'okubanga Kaawonawo ne mukazi we Dina mbu baatya okusiigibwa ne beeyawula. Kaawonawo ne mukazi we Dina baatya okusiigibwa lubyamira oyo korona oyo, baatya nnyo ne badduka ne bagenda e Bulamba. Eyo gye baagenda ne balakika Suzaana. Kati Suzaana ne bazibumbira mutabani we ne basigala mu kyamututte bukya. Era olw'obutafuna kujjanjabwa bulungi Suzaana bambi lubyamira yamugondeza ddala okutuusa lwe yatwalibwa ffenna gye tuligenda. Suzaana yafa. Bw'atyo bazibumbira n'asigaza okukoonebwa enkuku mu mutwe anti naawe obimanyi ebiddawo tebyenkanankana. Banaye Suzaana yafa. Ate nga kinkoze bubi. Olowooza omukazi ono omuganda teyeefiira. Olowooza kalogo kalenzi ono si ye yamumiza omukka omusu. Suzaana nga nnumya okufa bambi. Mukazi tabanga